Praise be to our Lord and Savior Jesus Christ. Brethren, today the solution ground, there are many who are sick and weak and with inability. Watch the agonized face of the brother. What is going on, brother? Church genda maso woluganda. Amanya gange Mulindwa Asumani. My name is Mulindwa Asumani. Obuzibu obwantuukako. The problem that befell me. Nafuna ekizibu mu magulu muno ng'ekintu kijja kinkwata amagulu gano nga sisobola kutambula. Something would attack my legs, they get stuck such that I cannot walk. Whenever I would say that I'm going to work, I would get that attack that stiffens up my legs and I fail to walk. So what is going on? Sebo, church genda maso kati. Kuno kunuma ekinywa kino. Ebbaati kyazemu ne lukiyitamu emabegako ne liifumita ne lisala kano oluteega luno. Some time back I was cut by an iron sheet and this is how I got this painful wound on my heel. That is Brother Suman rising up in pain and agony. Watch the way he's limping. He has too much pain in this wound on the heel. Watch, brethren. Watch the reaction, brethren. As the man of God is in prayer, the Holy Spirit is touching his leg. He's now putting it down. Flexing the leg. Step by step he's walking. Hallelujah. Thank you, Jesus. Clap for Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now I can walk. I could not walk. I could not manage to walk because the muscle was stiff. I could not flex my leg freely. Whenever I would be walking, I would feel like when Jesus says yes, no one can say no. But there was a house not all that big yet. It had 2 rooms. Naye waliwo ennyumba si nnene nnyo ekiri awo yali ya bisenge 2 oba 3. Yes, and it had conflicts. Era mwalimu enkaayana n'obukuubagano mu nnyumba eyo. Musajja wa Katonda enju eyo nkimanyi. Man of God, I know that house. Mulindwa Asumani. I'm called Mulindwa Asumani. Enju eyo bwe nagabana omugabo gwa taata wange. When I took the share from my father, nenjigula bw'oyita ekazo bayitawo ku mwenda nenjigula eyo. Naye yayina ebizibu namala okugigula ne baŋŋamba omusajja abadde abeeramu adde akozesa amayembe n'ebintu nga bingi. Ennyumba eyo era eyina ebisenge mu ddiiro kimu n'ekyokubiri n'ekyokusatu kye baasulangamu. Man of God, what you have said is very true. My name is Mulindwa Asumani. After getting the share from my father, I went to that place beyond Kazo, about 9 kilometers away, and I bought that house. In that house, they told me the man who was living in that house before was using a lot of witchcraft. And man of God, what you've said is true, because that house has got 3 rooms. This is the house whereby they don't want you to go. And you have an animal you dream. Whenever you want to do something successful, when it is crossing like this, sometimes it comes to attack you, your legs. Yes, man of God. What you've said is true. Man of God, what you've said is true. I often get the dreams of those animals. At times I dream a snake or a cow. So this is the problem you have. And this is what is giving you sleepless nights. Because even when you try to build another house and say, let me go at least to another place, you failed. Yes, man of God. Man of God,
God, what you've said is very true. Because I sold off that house, they told me that I'll never achieve anything from that house. Era ne bwengezaako okubaako ne kyenkola byonna byagaana. Kye nasalawo kyali ekintu kimu. Nafuna omukyala omwaka ogwaggwa. Omukyala oyo ne tufumbiriganwa. Naye in fact ye yampasa kuba mbeera mu nju ye. Naye n'eddembe sirina kusalawo buli kintu kyonna kyonna kirya kuba siina mulimo ndyawo. And that is the thing which gives you sleepless nights. Ekyo kye kintu kyennyini ekikubuza otulo. Tell neighbor, I'm here to Jesus. Gamba muliraanwa wo nti ndi wano ewa Yesu. Known to people. Si eri abantu. Looking for Jesus. Noonya Yesu. Who can set me free asobola okunfuula ow'eddembe. from that thing okuva ku kintu ekyo kyennyini. which gives me sleepless nights. Ekikubuza otulo. In the name of Jesus Mu Christ. linnya lya Yesu Kristo. By the blood of Jesus, where all things are possible, N'omusaayi gwa Yesu ebintu byonna mwe bisobokera. be free. Beera wa ddembe. Receive your freedom. Funa eddembe lyo. He can see your teeth. His ears are not there. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than. Now you are going to get a good job Kaakano ogenda kufuna omulimu omulungi. and you'll be able to build your own Era house. ojja kusobola okuzimba ennyumba eyiyo ku bubwo. The other one you went to look at, Eri gye wagenda okulambula which was at the foundation, eyali ku musingi. don't go to it. Togendayo. Waliwo ennyumba gye nagenda n'endaba. There is a house I went to see. Era tero gigendako emirundi giringa esatu nga ngyegomba. About 3 times I've gone to it and I desire it. Naye nga singa nsobola okugifuna. I said I wish I would get that house. Don't go to that house Togenda ku nnyumba eyo because it belonged to two people. kubanga ennyumba eyo y'abantu babiri. They didn't tell you, Tebaakugamba. Nedda tebaŋŋamba. No, they so didn't they are tell- still in wrangles. bakyalina enkaayana. I don't want you to enter in wrangles Saagala oyingire enkaayana. within these 3 months. Mu bbanga lino ly'emyezi esatu Everything is okay. buli kintu kyonna kiri bulungi. Go, you are free. Genda oli wa ddembe. The cooking woman, don't bother with her. Omukazi afumba totawaana naye. Muveeko. Musajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Omukyalo oyo abadde afumba nagezaako nnyo ne musika ne mugamba munnange omukyalo oli nga mwanjagala nange nfune owange mpase nange naye ne bigaana mugezaako okusika omutima gwe gwagaana. Man of God, what you've said is very true. I know about that woman because personally I tried to propose to her to get close to me in terms of marriage, that I too may get my own wife, but it all failed. Era buli wengezaako okuba nga ayagala okugenda naye oba mbeere nga mpulira nga amwagala omutima gwange gugaanira ddala ate nga naye awulira nga neta ne mugamba nedda tuli. And whenever I try to get close to her that we may have a relationship, my heart refuses. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. Therefore, man of God, what you've said is Era true. omukyalo oyo omufumbi w'emmere That woman who cooks food, sigenda kumuddira I will not kaninde go back to ebyange her. Let ebigenda me wait okuva eri Yesu. for what? Let me wait for my share from Office, Jesus. give me 300,000 Office mumpe emitwalo 3 to help him. okumuyamba. Your tomorrow must be greater than today. Clap hand for Jesus. Kubira Yesu Your mu ngalo. tomorrow must be greater than today. Njagala okwebaza Yesu ku lw'omusajja wa Katonda gwe yatuleetera. I thank Jesus for the man of God. Go, you are free. Genda oli wa ddembe. You'll be able even to buy a vehicle Ojja kusobola n'okugula emmotoka because you have a blue small vehicle you are desiring. kubanga olina emmotoka eya bbululu ntonotono gye weegomba. Kwebale musajja wa Katonda kituufu. Thank you, man of God. It is Emmoloka eyo true. ngyegomba era ntonotono bweti. Ntonotono bweti ya maayika era nga ya bbulu emmoloka eyo. Njagala nnyo era buli wenjituukako bwenti ne lecturer waffe yali ng'ajogera Legacy ya blue Man of God, color. what you've said is very, very true. Give me Bogoya. Mipe pawe ekiwagu This kya is your Bogoya. day. Leero lwe lunaku lwo. What else do you want from Kirala Jesus? kyoyagala okuva ewa Yesu. You never lack food. Tolibulwa mmere. Go, you are free. Genda oli wa ddembe. To God be the glory. Ekitiibwa kirye Katonda.
Jesus is the healer. Yesu ye muwonya. Next is Mr. Muhwezi Emma. Azeko mwa muhwezi Emma. He has difficulty in walking Alina obuzibu mu kutambula due to multiple painful wounds kubanga alina ebiwundu bingi nnyo ebiruma nnyo on the knees, ku mavivi, the elbows. ku bukokola. He has a lot of pain Alina following an obulumi bungi. accident Yagwa ku kabenje. for 2 days now. Mala ennaku bbiri kati. Time for healing Kiseera kya kuwonyezebwa in Jesus' mu name. linnya lya Yesu. The gentleman is jumping. Omwami abuuka. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. His ears are no day Katuule that he Yesu mu cannot ngalo. hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Thank you, Jesus. Weebale nnyo With this Yesu. holy water, N'amaziga n'amatukuvu. keep it. Kuuma aka- So your issue is fighting. ensonga yo kulwana, You quarrel, oyomba, you fight. olwana. Before all this, Bino byonna nga you tebinnakutuukako, promised to give them a lesson. wabasuubizza okubasomesa essomo. musajja wa katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Amanya gange nze Muhwezi Emma, I'm Muhwezi Emma nviiridde Kasangati. from Kasangati. musajja wa katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. ndina omuze gw'okuyomba I have a habit of quarreling ate nga njagala ndwane, and I like naye fighting. ekyo nkikola ng'amaze okunywa. I do. njagala onsabire leero onzigiremu omuzimu guno gw'okunywa omwenge. I always do. katonda ajja kunyamba nange nja kufaanana Whenever I ng'abatabala. get drunk, please Listen, pray for me. all this drunkenness, whatever, Obutamiivu buno bwonna it is because of poverty. kiva ku bwavu. Man of God kyoyogedde kituufu. What you've said is true, man of God. Whenever people laugh at you, Abantu bwe bakusekerera, you feel that you are desperate, you are oyanga, none of oyagayagga, anybody. ng'olaba toliimu ka buntu. And you say, let me go and drink. N'ogamba kangende nnywe. musajja wa katonda kyogedde kituufu 10 ku kinaakyo. Man of God, what you've said is 100% obwavu true. bunduma famire yaffe kuva ku taata waffe We are so poor, the entire family, mpaka ne bajjajja bonna. to our forefathers. wallahi teri muntu yayagagawaddeko. No So one has ever be the prospered. first today. Kati beera nga gwasoose What is olwaleero. it? Who is this? Omuyita otya ono? Yeah? My brother. Muganda Man wange. of God. Era leero yagambye This is my brother. Ono mwannyinaze. Man of God, what you have said is true. Kyoyogedde kituufu musajja wa Katonda. Poverty. Obwavu, Hey, Yeah? man of God, musajja wa Katonda. we are poor. Tuli baavu. Mighty name, Mu Jesus. linnya ly'amannya lya Yesu. Fuluma. Hey! By the blood of Jesus, N'omusaayi gwa Yesu. where all things are Ebintu possible. byonna mwe bisobokera. Poverty. Obwavu, fuluma. Down on the floor. Wansi ku ttaka. Man of God has commanded that spirit of poverty out of their lives. Omusajja Katonda alagidde omuzimu gw'obwavu gufuluma obulamu bwabwe In Jesus' mighty mu name. linnya ly'amannya lya Yesu. His eyes in the Thank you, blind. Jesus. He cannot Thank you, see your Jesus. Weebale nnyo Yesu. tears. And no day that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. Office, give me 1 million Ofiisi mumpe akakadde kamu so that I'll give you 500, 500. kibe nti ono muwa ttaano n'ono muwa ttaano. That is the end of your poverty. Eyo y'enkomerero y'obwavu bwammwe. No day that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Clap for Jesus. Your Yesu mu ngalo. tomorrow must be greater than today. No matter. Thank you, man. Twebalire musajja wa Katonda. babadde bansekerera People nga have been nswala. laughing at me. I was buli andaba ashamed. yena ansekerera nga ndi mwavu. I was so yesu poor. webale Thank you, Jesus. webale kusumulwa famire Thank yaffe. you for delivering our family. It is over. Kiwedde. Thank you. Mwebale nnyo. God be the glory. Ekitiibwa kirye Katonda. Not rich to you. His eyes in the blind. Healing is in this house. Okwanza kuli mu nnyumba eno.
And next is a lady with difficulty in walking. Azeeko omukyala alina And obuzibu she cannot kutambula use the left hand. tasobola kukozesa mukono gwe ogwa kkono That is Lady Jalia. ye mukyala Jalia You can even see the bandage on her hand. olaba bandage yeesibye ku mukono She gwe got an accident 4 days ago. yagwa akabenje ennaku nnya ziyise And she has a painful wound as you're watching. ana n'ekiwundu ku ggulu nga bwe mukiraba Watch the way she's limping in laba engeri pain. gy'awenyera ali mbulumi For the 4 days following an accident. mala ennaku nnya ziyise yagwa akabenje Time for healing in Jesus' name. kiseera kyakonza mu linnya lya Yesu In whom all things are possible. oyo ebintu byonna bisoboka Now flexing the hands and the legs and kati the akozesa feet. emikono gye n'amagulu ge She's now in n'ebigere position to walk. asobola okutambula Thank you, Jesus. weebale nnyo Yesu Time for Lady Jalia to seera walk. mukyala Jalia atambule Weebale nnyo Yesu. Weebale nnyo Yesu. No healer like Jesus tewali Christ. muwonya alinga Yesu Kristo Leave everything to God. Byonna birekere Katonda. You are passing through a situation Oyita mu mbeera where people do not understand you. abantu mwe batakutegeera. Even when you ask them to help you, Ne bw'obasaba okukuyamba, they ignore you. tebakufaako. musajja wa katonda ekyo kituufu abantu tebantegeera It is true, man of God, people don't understand amannya gange me. nze kalungi gyali I'm called yanviidde jinja Kalungi Jalia from Jinja. musajja wa katonda kyoyogedde kituufu musajja wa katonda Man of God, what you've said is true. abantu b'embeera nabo tebantegeera newe nkola ntya balaba nga ndi mubi gye bali The people I live with don't understand me. However much I try to do what I do, they don't appreciate. So don't worry. Teweeraliikirira. In Jesus, Mu Yesu, all things are possible. ebintu byonna bisoboka. But you dream a woman, Naye oloota omukazi. sometimes fighting you, sometimes from the back wants to Ebiseera strangle ebimu you. oloota mulwana n'omukazi oyo, oba ebiseera ebirala ng'olaba akuvudde emabega eno ng'ayagala kutugumbula oba kutuga. musajja wa katonda ekyo kituufu Man of God, it's kitera nnyo true. okuntuukako nga ndoota ekyo ekirooto ekintiisa oyo omukazi muloota nnyo Man of God, what you've said is true. I often dream that scary dream of that woman. muloota ng'ajja gye ndi ayagala kunkuba I dream that woman coming to me wanting to beat me. ayagala kuntuga ayagala kunkuba Because that is the woman who accused you that you love their husband, Kubanga oyo ye mukazi yakuvunaana nti oyagala bbaawe. which wasn't the case. Ekitaali kituufu. So leave the issue to God. Ensonga zirekere Katonda. Wherever you go, Yonna yonna gy'ogenda they say you love their husband. bagamba nti obaagalira babbaabwe. ekyo kituufu musajja wa katonda It's true, man of God. So this is the issue now. Eno nno y'ensonga kati. In the mighty name of Mu Jesus. linnya ery'amaanyi erya Yesu. Lose your grip. Mute. You're free. Oli wa ddembe. Rise up. Yimuka. His hands are not short that it cannot Thank you, reach Jesus. you. weebale nnyo Yesu His eyes ain't the blind. He cannot see your Thank you, tears. Jesus. His weebale nnyo ears Yesu There is healing in this house, brethren. okweza mu nnyumba n'abooluganda The healer's name is Jesus amannya Christ. g'omwonya Yesu Kristo And next is Brother Brian Muwereza. azeeko mwa Brian muweereza He can't rise or walk without support, with difficulty in sitting for long and even in passing out urine. tasobola kuyimuka n'okutambula nga tawayiddwa alina ozimu kuyimuka n'okufuuyisa With heart palpitations, entunusi zimukuba nnyo dizziness. Watch, era brethren. nekamunguluze mulaba abooluganda He needs to be supported. yeetaaga okuwanirirwa He has dizziness, alina kamunguluze Chest pain. ekiba kimuluma and the cause is not established. ensibuko temanyiddwa For 6 weeks, he's in pain. mala wekisi mukaaga ali mbulumi Watch as the man of God is touching the attendant in prayer. la musajja kutonda kutte kweyazzaamu jjanjaba mu kusaba As a point of contact, ng'akabonero and both are touched. era bombi bakwatibwako In the name of Jesus mu linnya lya Christ. Yesu Kristo Rise up and pick the lady Sebo yimuka ositulewo omukyala who has been helping you. abadde akuyamba. That is Brother Brian rising up. mwa Brian ayimiridde Situlewo omukyala oyo. Hallelujah. He's now lifting up the lady who was supporting him. zaawo omukyala Thank you, zaamuwaniridde Jesus. weebale nnyo Yesu Clap, clap for Jesus Christ. katukubira Yesu Kristo mu ngalo Brother Brian is walking. Mwami Brian Your atambula tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater. Hallelujah. webale yesu Thank
Thank you, webale Jesus. Yesu, Thank you, webale Jesus. okumponya. Thank you for healing me. Oh, Mbadde sobola kutama, mbadde sobola I tambula, couldn't walk. naye I mpulira couldn't obulamu bend. buzze, I feel I've got my mpulira life obulamu back. buzze. The issue was in the stomach. Ensonga yali mu lubuto. Kituufu. You should stop eating this chapati. Ate jjukira oteekwa okulekera awo okulya chapati zino. Rolex. Amanya gange nze muweereza Brian. I am called Muweereza Brian. Kituufu musajja wa Katonda kyayogedde, ndya nnyo Rolex ezo ne chapati. What the man of God has said is very true. I am fond of eating Rolex. N'ekirala olubuto omusajja wa Katonda ngambye bulijjo era ngamba maama olubuto lunnuma, And another naye thing, lwakuba n'omutima guno nagwo gubadde gunnuma nnyo. I've always It been was telling that my day when mother. you ate Rolex Lwali lunaku olwo lwe walya Rolex, and you had to spend time without eating, ate wali omaze ebbanga ddene nga tolya. and you asked for a soda. Kati n'osabayo kasoda. So these two things entered your stomach, Kati ebintu bino ebibiri Rolex ne soda ne biyingira mu lubuto lwo. not knowing that this Rolex, the oil they had used was wrong. Nga tomanyidde ddala nti obutto gwe bakozesa okusiika Rolex ono yali butto mubi. It had spent how many days there? Butto yali amaze ebbanga ddene nga ayiseeko. Kituufu. Kituufu musajja wa Katonda kyayogedde. What man of God has said is true. Lwali lunaku lumu nali ntambula ku kkubo era ne ngula Rolex ne ngenda nga njirya mu kkubo. Lwe natuuka ne nsaba kasoda kaali ka Fanta ne nkanywerako. Man of God, what you've said is very true. One day I was walking and I bought a Rolex, I ate it, and when I reached, I asked for a soda. It was a Fanta soda, and I drank the soda together with the Rolex. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. What you have said is true, man of God. Since that time, Okuva mu kiseera ekyo, the stomach started paining you. olubuto ne lutandika okukuluma. You walked a bit and you touched the tree, Watambulako ne wewanirira ku muti, and you started gassing out. n'otandika okufuuwa omukka okuva And you said, emmanju. what is going on? N'ogamba kiki ekigenda mu maaso. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu ddala. Man of God, what you've said is very true. Okuva olwo lwe nalya capati eyo, From the day I ate olubuto that lwatandika okunnuma Rolex, I developed abdominal era we pain. natambula neesigama ku muti When I walked, I leaned against a tree. ne ntandika n'ofuuwa kubanga olubuto lwali lunnuma I nnyo. felt a lot of stomach pain that I started gassing out. So you went to the hospital, Wagenda mu ddwaliro they said there's nothing. ne bagamba tebalaba bulwadde. Let's just give him something, maybe something syrup or Abasawo ne whatever. bagamba oba tube muwe Or few sirapu oba tablets. But ki. because they couldn't trace. Tebandiyinziza era tebandisobodde kumanya nsibuko ya buzibu. So, gentlemen, Kati nno ssebo with this holy water, n'amaziga n'amatukuvu the issue is over. ensonga ewedde. In Christ Jesus, Mu Kristo Yesu where all things are ebintu possible. byonna mwe bisobokera. And the Lord Jesus has been good because you have been dreaming bad foods. Ate mukama waffe Rotten Yesu food. Kristo abadde mulungi gy'oli kubanga obadde ng'oloota emmere envundu. Kituufu musajja wa Katonda kyoyogera, What you've era said is buli lwe true. neebaka ne mpulira ng'olubuto lunnuma ndootako ebirooto ebyo. Ndoota nga ndaba emmere envundu embi, kwegamba sibitegeera nange. Man of God, what you've said is very, very true. Whenever I sleep, when this stomach is paining so much, I dream when I'm seeing that rotten and very bad food. So go, you are free. Genda oli wa ddembe. The Lord will help you. Mukama ajja kuyamba. I pray for the studies issue because this became a problem to you. Nja kusabira ensonga y'emisomo kubanga kino kyakufuukira obuzibu. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu nnyo. Man of God, what you've said is very true. Ono mwana wange nze muzaala. This is my own son. Musajja wa Katonda obulwadde buno buzze bumutawaanya era bwasookera ku lubuto luno. Olubuto kintu kimunyoola mu lubuto okutuusa lwafunye entunnunsi ng'omutima gumukuba nnyo nnyo. Kati nze nendowooza nenva ku lubuto nendowooza nti oba mutima. Era ntambudde emulaga eyo nga bakebera obulwadde naye nga tebabulaba. Kati ng'ate ofudde ku ekyo ku nsonga y'okusoma nga bw'ogambye musajja wa Katonda era yakoma mu P7 kati mu mwaka gumu n'ekitundu atudde. Nga buli bw'atuuka ku ssomero era nga olubuto alwala omutima ne gumukuba n'agira kati ne ssente nga sikyalina zimusomesa. Where the dad? Taata w'omwana ali ludda wa? Because this is the issue. Eno y'ensonga.
Musajja wa Katonda taata. Whenever you stand and you abuse the father, buli lw'oyimirira n'ovuma taata w'omwana you are abusing your own child. oba ovuma mwana we yennyini. The results will come unto your child, ebivaamu bidda ku mwana wo. and the child will begin to persecute you. olwo omwana atandika okuyigganya. Whatever you said of the father buli kyonna kye wayogera ku kitaawe is on the son now. kaakano kiri ku mwana. Nali simanyi nti oli musajja muyaaye. I never knew that you're a vagabond man. Gwe. You? Musajja wa Katonda kyoyogera kituufu kubanga omusajja oyo yadde nga simulaba maaso ku maaso kuba ndudde n'omulaba naye ng'ebyo byombigambo ono yennyini ne mugamba taata okubanga omwana ono nze mbadde naye okuva ku lubuto nze nakoma kumulaba nga ndi lubuto ne maale mutwalayo nga muzadde naye nga kwegamba nga tamwesembereza ng'omwana kati bibyo byonna mbigamba ono omwana nti kitaatawo musajja muyaaye olusi mugano mugamba nti mutwale ng'eyafa. Man of God, what you've said is very, very true. Because I've taken quite a long time without seeing the father of my son. So the words you're talking about are the very words I tell my son, referring to the father, that your father was a vagabond man because he was not taking care of me. I'm the one who has struggled with a child since childhood, right from the pregnancy. Era omusajja wa Katonda n'omutwalayo olumu nga ali myaka nga 7 ne mulekayo ewaabwe. Naye baamuyisa bubi nnyo nnyo. Kati ngenda okuddayo okumugjayo nga wayiseewo emyaka 2 teyaddamu kuba mulamu. These are the seeds you sow. Zino z'ensigo ze wasiga. Stop abusing the man. Lekerawo okuvuma omusajja. Where would you have got a beautiful woman like me? Waje wandijja omukazi alabika obulungi nga nze. Where would you have got a tall child like kati him? waje wandijja omuvubuka omuwanvu ng'ono. Father, help her. Kitaffe muyambe. In Jesus' soul. Mulinnya ettukuvu erya Yesu. You are free. Oli wa ddembe. Brethren, there is a lady being brought forth here, the emergency section. waliwo omukyala yali wamaaso wano mu kifo esabira abalwadde ali mu bulungi nnyo With difficulty in walking, alina ozimu kutambula difficulty in breathing, alina ozimu kussa chest pain, ekifuba kimuluma with asthma alina obulwadde bw'olufuba for 6 mala years. emyaka 6 Watch the agony on the face, brethren. nyiika eri ku bwenyi bw'omukyalo n'abooluganda And she also has a liver disease. alina n'obulwadde bw'ekibumba You can even see the medications she's having. mulabe n'eddagala ery'enjawulo ly'alina. Amazina Pisco Mugisha. My name is Pisco Mugisha Nvirira Ntungamo district. from Tungamo district. Nina obuzibu bwa asthma n'ekibumba. I have asthma and the liver disease. Gino fentori niniheera bwe mba nfuna ataaka ekiro ngikozesa naye katebadde ganye tekyankolera. I use this Ventolin whenever I get an attack at night, but these days it has not been helping me. Nsa bubi sobola kusa bulungi. I cannot breathe well. I breathe so badly. Bwe nfuna ataaka sobola n'okutambula kuva wano okutuuka wali. When I get an attack, I cannot walk from here to Ndyamu there. ataaka kati. And as I'm talking now, I've been attacked. I'm under attack. Praise going on for Lady Mugisha, peace. Salagira masali mchala kwa Mugisha peace. Remember, she's under an asthmatic attack right now. Mujukira lumbiddwa obulwadde buno obw'olufuba era alimu attack ku ssaawa eno. As the man of God is stretching his hand in prayer for her. Omusajja Katonda agolodde omukono gwe ng'amusabira. She also has rhinitis. Alina n'obulwadde bw'ekiwanga. All this is being flashed out. Bino byonna bisigukululwa. In the name of Jesus Mu Christ. linnya lya Yesu Kristo. And in the power of the Holy Ne Spirit. mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Being moved against her will. Atwalibwa nga teyagalidde. That is Lady Peace. Oyo mukyala peace. Receiving her package of healing. Afuna ekyeke kye eky'okwonyezebwa kwe. In Jesus' mighty Mu name. linnya ly'amaanyi lya Yesu. It is possible for you to be healed. Kisoboka gy'oli ggwe okuwonyezebwa. And Christ Jesus has made it possible. Era Kristo Yesu akisobozesezza. You are free Oli wa ddembe of this disease. okuva ku bulwadde buno. In Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. Thank you, Jesus. Weebale nnyo That Yesu. is Lady Peace. Oyo mukyala peace. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Ndikusima Yesu abwakunyamba. Na ntakyatambula kuruga kukalya. I thank Jesus for healing Sima me. Yesu. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Sima Yesu abwakumponya. N'omusajja wa Katonda oyo atusindikize kutuyamba. And thank the man of God for praying for me. Thank you so much. Leyanziza. Amen.
To God be the glory. ekitiibwa kirye katonda. Remember, Jesus Christ is the healer. Mujjukire Yesu Kristo yamuwonya. In him, all things are Mu possible. ye ebintu byonna bisoboka. And next is Brother Chiyimba. Azeeko mwami Kiyimba. This is a gentleman who has got a lot of difficulty in walking Ono mwami alina obuzibu mu kutambula. because of a nerve disease. Kubanga alina obulwadde obw'obusimu. He's experiencing pain, especially in the right leg. Awulira obuli bungi nnyo naddala mu kugulu okwa ddyo. For 3 weeks now, Okumala the pain wiiki is intense. obuli bwalina bungi nnyo. Watch, brethren, Abooluganda mulabe. the way he's walking with Engeri omwami ono difficulty. atambulira mu bulumi. Time for healing. Kiseera kya kwonyezebwa. Time for healing. Kiseera kya kwonyezebwa. Hallelujah, he's walking. Atambula. Jesus has done it. Yesu akikoze. Clap, clap for Jesus. webale yesu Thank you, webale Jesus. yesu Thank you, Jesus. webale musajja wa Thank nabbi you, man of God, for okunsabira praying for me. Go, you are free. Genda oli wa ddembe. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Jesus is the healer. Yesu ye muwonya. Next is Reverend Justus. Azeeko Reverend Justus. He has difficulty in bending, Alina obuzibu mu kutama. in walking, Mu kutambula. because of severe. Watch the agony he has on the face. He has severe back pain. Omugongo muluma nnyo. For 5 years. Mala emyaka 5. Pain radiates to the left hip. Obulya bwalina bugenda mu guno wa kkono. This is the day the Lord has Luno made olunaku Mukama waffe lwakoze. in his life to be Obulamu omwami healed. anaawonyezebwe. Watch, brethren, Abooluganda mulabe. as Reverend Justus receives healing. Nga Reverend Justus afuna okwezebwa kwe. Be free Beera wa ddembe in Christ Jesus, mu Kristo Yesu, where all things are possible. ebintu byonna mwe bisobokera. Rise up. Yimuka ssebo. It is over. Kiwedde. Thank you, Jesus. Webale nnyo Hagrid, Yesu. Hagrid. Rise up. Hallelujah. The Reverend is stretching out. Reverend yegolola. Hallelujah. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. yabale yesu kuntambira Thank you, yabale Jesus, yesu for kuntambira healing me. mukama siimwe munonga ahora nasiima ruhanga I thank Clap for Jesus. Katukira Yesu mu The ngalo. Reverend is free. Reverend wa ddembe. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Engalo za Yesu. Clap your hands for Jesus. Let's hear from the Reverend. Katuwulirize Reverend. amazina gange ndi reverend justus munyenyeri ku ruga kanungu My name is Reverend Justus Mnyenyeri from Kanungu. ngwira omugongo kumara emyaka 5 I've been with a backache for 5 years na pressure kumara emyaka 2 and hypertension for 2 years. kandi ngira omu marwariro mingi kumara emyaka 5 naguze ente naguze embuzi naguze itaka n'omurimo nayemerera. I've been to several hospitals. I've sold goats, land, and I stopped even working. mbwenu nyine kunuya ogumuhara n'omuhara wanje I have my daughter this side. bangambira ngo ogenzere omu marwariro mingi ngo mbwenu hariho omushaija wa ruhanga na Samuel Kakande. They told me that you have been to several hospitals, but there is a man of God, Prophet Samuel Kakande. ngo nitukushaba ngo oyije nakukwataho nakushabira nokira omushaija wa ruhanga. We ask you to come. The man of God will touch you and you'll be healed. omugongo gubire guwemeriremu ekintu ntari kubaasa kugira kwehiganyizya I had something in my back. I could not turn. kandi na pressure bakanyiha haryo kurya ebyebishaju banyiha mwonyo banyiha amate ebyo byona bakabinzibira ngo ntagaruka kubirya. Even because of high blood pressure, I've been stopped from eating salt and fatty foods. beitu ninsima Yesu munongo mugezi ishaha But right now, I thank Jesus so na ntari much. kubaasa kwemerera ninga ngungire ekintu kyona kutambuka kuruga nkaha hatagire wankwata I could not stand and I could not walk konko from. omushaija wa ruhanga kuyankwataho nahure kyakyemerera omu mugongo kyona kyabambukamu. When the man of God touched me, I felt that something that was in my back, it got off. Haleluya. Amen. Clap for Jesus. The Reverend Yesu is mu ngalo. all standing upright. Thank you, Jesus, for this miracle. Webale The Yesu olw'ekyamagero Reverend is kino. walking. Reverend He's atambula. marching. Agumba. In Jesus' Mu linnya lya name. Yesu. Thank you, Webale Jesus. nnyo Yesu. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Before order, Byonna bitakabeireho I want you to remember the people on the land. ninyendo ishe abantu ababeire bari aho itaka. That issue, don't think it was a joke.
egyeshongo takateekateeka kaba guri omuzaano ekiwagamba omushaija wa ruhanga n'amazima nkaba ninfa n'abataahi bange itaka kandi twayomberaho munonga. Man of God, what you've talked about, I was having land wrangles with my neighbors and we quarreled a lot. kandi kwabireho ebyo bwanyuma emishango bagitwara omu kooti konka hati byahwire. After that, they took the case to the court, but right now it's finished. abaruganda yesu yebazibwe. Praise Jesus, brethren. amanya gange bampita Tusime Barbara. My name is Tusime Barbara. ono muyitako gya wange yeyankuza kuva ku myezi 6. I call him my uncle. He brought me up from the time when I was 6 months old. omwezi oguwedde Last month, bamusiba he was imprisoned bafataka because of the land. ettaka eryo That land, yaligula ne muka kitaawe he bought it with his stepmother edda long time ago. nga mukuligula n'abawa enkaayana n'enniiba ng'ayagala ye yaba aligula. In purchasing that land, there was a land wrangle with the neighbor because the neighbor is the one who wanted to buy that land. muzeeyi n'agenda wa nniiba oyo n'amugamba My uncle went to the neighbor and told him, ngula bya kitange I'm buying for my father. ebyo ettaka biveeko. Leave the land issues. ettaka n'aligula. Then he bought the land. nga mu gwokubiri About mutabani wa February, nniiba the son to the neighbor n'ajja n'awamba ettaka came and confiscated the land. eryo lyennyini That very land, ng'omusajja wa katonda nga bw'ayogedde. as per the prophecy from the man of God. n'ankubira essimu n'anyonnyola. He called me and explained to me. amazima ga katonda bali be baali mu nsobi ettaka lyali lyono. Truly speaking, their neighbors, they are the ones who are in the wrong. The land belonged to my uncle. ntujja ne tufunawo obuzibu nga mutabani w'ono wa braza w'omukulu baamutira eno ne tugenda ne tumuziika. We got a problem that the son to his brother was murdered this way, so we went to bury him. oluvannyuma gwa wiiki emu After 1 week, ne bakomawo ne balumba waka nti ne bawambawo ettaka nti lyabwe. they came and confiscated the land there at home. They claimed that the land is theirs. yalimu yekka bajja nga famire. He was alone, but the other group came as the family. kati bwe yabagamba ti musooke muleke ettaka eryo lyanga mataka gange. When he told them, please wait, that land is mine, baakuba they beat him. ne basiba emikono n'amagulu They tied his legs and his hands. nga bagasiba muzeeyi ono They tied my ne uncle's legs, bamuteeka ku piki ne bamutwala ku poliisi. put him on a bike and took him to police. ne bagamba nti They said baali bagenze kutaasa ettaka lyabwe. they had gone to rescue their land. ono n'abalumba n'ejjambiya n'abatema. And they claimed that my uncle is the one who took a panga to cut oli ne them. bamutwala mu ddwaliro So they took the other one in hospital, ono ne bamutwala mu komera. and my uncle was taken to prison. katonda yataasa ebibye n'akomawo. It's God who saved the situation, and then he came out. okuva olwo n'atandika kungamba ekigambo ky'omugongo gwa buli lunaku. From that day, he has a severe backache on a daily basis. okuva ku nsonga z'ettaka eryo All originating from the issues of the land. abadde asula ku ttaka He has been sleeping down on the ground lwa nsonga y'omugongo. because of that back pain. n'olwekyo omusajja wa katonda kyayogedde kituufu ekikwatagana n'ensonga y'ettaka. Therefore, what the man of God has said is very true concerning the land issue. Believing and trusting in Christ Jesus where all things are possible Okukkiriza n'okwesiga Kristo Yesu ebintu byonna mwe bisobokera will set you free from the sleepless nights. kijja kusumula kikufuule wa ddembe okuva mu mbeera ekubuza otulo. Trust Jesus. Weesige Yesu. So from today, Okuva olwaleero the issue is over. ensonga ewedde. The RDC has entered the matter RDC yataaho mu nsonga egi because all the time you have been fighting that the RDC entered the issue. hakuba bw'onoobere n'oyenda ngu RDC ataaho mu nsonga egi Now he has entered the matter. mbwenu hati yataaho mu nsonga egi It is over. mbwenu kyahwa. zirira emannya lya yesu Devil, stand shoulder. spirit of killing, stealing, destruction. omuzimu gw'okuyita okucwecereza command you, ninkolagira ngu shoulder. Genda. Dog, Shoulder gende. dog, Iwe mbwawe shoulder. Genda. Father, thank you. Tata itwe ntukusiima. Sometime you have been dreaming that you are naked. Ebiseera ebimu obadde ng'oloota ng'oli bukunya. Sometime a man come and rape you. Ebiseera ebimu omusajja ajja n'akukwata lwampaka. Sometime a dog is coming to
harass you. ebiseera ebimu olota embwa ng'ejja okutulugunya And you say, how can I sleep with a dog? n'ogamba neebaka ntya n'embwa gwe embwa fuluma That is dog. eyo mbwa Your tomorrow olunaku lwo olw'enkya is better than today. lusinga olwaleero And that is what has been troubling your relationship, era ekyo kyekibadde kitawanya enkolaganayo mu mukwano your marriage issues. ensonga ze ez'obufumbo And people blame you that you're a bad era woman, abantu bakunenya nti oli mukazi mubi which is not the case. ekitali kituufu musajja wa katonda kyoyogedde kituufu man of God what you've said is true mannya gange yenza tusiime babura I'm Tusime Barbara sawa y'okwebaka bw'ebadde etuuka nga mpulira ekizibu ndoota County. ekintu kimbako okugulu something would attack my leg nga ndoota embwa nyingi nga zijja zaagala I would kunrepinga dream many dogs coming wanting to rape me andi naagiramu omusajja ng'alina amaanyi mawanvu and then I would also see a man in the dream coming towards me with very long teeth. era kuva mu kirooto nga nkulukuta omusaayi When I come out of the dream, I dream when I've got a hemorrhage of bwe mba blood. ngenda kwegatta n'omusajja nga mpula simwagala So when I'm going to have sexual intercourse with a man, I don't have any desire or sexual desire at ne wiiki all. ewedde twafunamu olutalo Even last week we had a fight ne bba wange with my husband. mugamba sikweguya I told him I don't mind you, I don't want you. Sikwegayirira. I can't beseech you. kisinga nfuna sente ze nalibadde empangisa eyanga ate nitaliddamu I byabasajja said if I get money, I can rent my own house and I ate don't nga ndi mukambwe nnyo handle these marital issues again. And I'm abantu so bagamba nti angry. ndi mukambwe I'm so furious and angry with my n'obwebeyo ku husband. mulimu wenkolera bagamba ono mukyala mukambwe Even at my workplace, people That say is I'm not the furious. issue now. Eyo si y'ensonga kati. It was that first place near the market. Kyali kifo kiri ekyasooka okumpi n'akatale. It was a working place, Kyali kifo eky'okukoleramu. but you people wanted to settle it because it was not all that well built. Bantu mwe mwayagala okutereezaawo kubanga kyali tekizimbiddwa bulungi. It is in a small town. Ekifo kino kye njogerako kiri mu kabuga akatonotono. This is not today. Bino si bya leero, si bya These things kaakati. came when you were 16. Byajja ng'olina emyaka 16 awo. omusajja wa katonda kyayogedde kituufu What the man of God has said is true. nali mu primary ku P7 Bura primary school I was in P7 in Bura Primary School era nali mu myaka 16 and I was 16 years old. kati ekifo ekyo nkijjukidde I've remembered that place. nga tutekeera okugendawo ne tulongoosa wate nga tulirako ebikajjo We would go very early to clean up that place and we would eat sugarcane from that era place. kiri kumpi n'akatale That place is near the market. bwe tuba nga tugenze mu mizannyo y'okudduka When we would go to the games of nga running, tulirawo ebikajjo we would eat sugarcane from tumala there ntubirongosaawo ebikuta and then we would clean up tufune ekifo the kye rubbish tubiteekamu and we put the rubbish somewhere. Not knowing that here the harrods used to sell themselves. Nga tomanyidde ddala nti mu kifo kino kyennyini bamalaaya we beetundiranga. Yes. era waaliwo n'obubaarabaara It is true, man of God, there were bars in the place. musajja wa katonda ekyo kyoyogedde kituufu Man of God, what you've said is true. In those bars, that is where the harrods used to sell themselves. Mu bubbaala obwali awo bamalaaya mwe beetundiranga. And you people survived the three men. Bantu mwe mwasimatuka abasajja abasatu. They would have killed you. Bandi batiddeyo. They had consented to rape you. Baali beekobaanye okubakwata olw'empaka. musajja wa katonda kyoyogedde kituufu Man of God, what you've said is true. twali bawala basatu We were 3 girls. nga tuli ba We mukwano were 3 friends. era omu yafa aids And one of them died of HIV/AIDS. naye nga tuli bakazi banene We were fat in size. basajja abo bali banywerawo omwenge Those men used to drink alcohol from there. kati ne bajja bagambe batugulire ebikajjo So they came claiming that they want to buy for us sugar abasajja cane. abo baali basatu Those men were 3. naye tugamba tulina esente ezaffe Then we said we have our own money. kubanga okuva edda nali sikwatagana n'abasajja banywi ba mwenge Because from long time ago I hated drunkards. ne batusendasenda mujje mulire n'ebikajjo nga batusendasenda tugende mu buyumba omwe ne tugaana musajja wa They katonda persuaded us to enter those bars that we may eat our sugar cane from there, but we refused. era nga bwe twali bawala basatu omuwala omu yeesigazamu ekibi ky'obwenzi n'ayingira mu bwenzi era sirimu yamuta Truly, man of God, we were 3 girls, but one of the girls got this spirit of fornication, and surely as we speak, she died of HIV/AIDS. n'olwekyo omusajja wa katonda kyoyogedde kituufu Therefore, man of God, what you've said is true. So this is the issue. Eno nno y'ensonga. And now you love your husband. Kakati ojja kwagala omwami wo. The issue is over. Ensonga ewedde. Thank you, Reverend. Weebale nnyo Reverandi. May God bless you. Katonda love. akuwa omukisa awa omukisa obulamu bwo.
No healer like Jesus Christ. tewali muwonyi alinga yesu kristo. Next is Lady Nasuna Maureen. Azako omukyala Nasuna Maureen. She has difficulty in walking alina obuzibu kutambula due to a painful cesarean operation kubanga scar. bamulongosa nga azaala okedde olumuluma nnyo. Time for healing. kiseera In the kyakwonyezebwa mighty name of Jesus mu linnya Christ. ery'amannya lya yesu kristo. Being moved against her will atwalibwa nga tayagalidde towards her healing. ery'okwenzebwa kwe. Thank you, Jesus. webale nnyo yesu. Watch the lady. laba omukyala Touched by God's akwatibwa power. akamanyi ka katonda. Rise up, Yimuka for you are free. kubanga oli wa ddembe. Thank you, Jesus. webale nnyo yesu. She's now standing upright. kati ayimiridde bulungi nga yegolodde. Thank you, Jesus. Webale- Webale nnyo Yesu. Thank you, Jesus. Webale nnyo. Jesus is the healer. yesu ye muwonya. Next is Lady Katushave. azako omukyala katushabe. She is barren for 4 years. mugumba okumala emyaka ena. But she has severe abdominal pain nayalizibwa nnyo nnyo mu lubuto. due to tubal blockage kubanga ensaka zaazibikira. with uterine masses. ebizimba mu nabaana. And she underwent an operation bamulongoosaako. to remove ovarian cysts. okumuggyamu ebizimba mu nabaana. Mighty name of Jesus. Linnya n'amannya lya Yesu. Where all things are Ebintu possible. byonna mwe bisobokera. It is possible for you Kisoboka gy'oli to have the 2 kids okufuna abaana ababiri you dreamt be about. walootako. In the mighty name of Mu Jesus. linnya ery'amannya lya Devil! Yesu. Sitaani fuluma. Sitaani fuluma. Whatever complication, Kitake buli buzibu bwonna. I command it out. Ndagira bufulume. Watch, brethren. Abooluganda mulala. Fuluma. Thank you, Jesus, Weebale nnyo Yesu for opening door olw'okumuggulirawo enzigi. of her womb Enzigi oba oluggi lwa nnabaana we for the 2 kids. olw'abaana ababiri. In Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. Watch the lady. aba omukyala. Thank you, Jesus. webale nnyo yesu. Thank you, Jesus, for healing me. webale yesu Thank you, okuwonya. Jesus. Thank you. Akalulu ka Yesu. Some noise for Jesus. Clap, clap for the healer. Tunamuwonya mu ngalo. His name is Jesus. Amannya ge yesu kristo. Thank you, Jesus, for this miracle. webale yesu olw'ekyamagalo kino. osanyusa yesu wange webalese otulaze nnyo omukwano abasinagoga amazima. My name's of Katushabe Eriot Sentongo. Mpitibwa Katushabe Eriot Sentongo. I came from Bweyogerere. Mbiridde Bweyogerere. What the man of God has prophesied about me is very true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I've had this dream for about more than 5 times. Mbadde n'ekirooto kino nakakirooto emirundi egisukka 5. At times I could dream seeing 2 heads of babies. Ebiseera ebimu nalootanga nga ndaba emitwe gy'abaana babiri. But I could not recognize their sexes. Naye nga sobola kwawula oba balenzi oba bawala. Even at night, last night, coming to this morning of this day, Thursday, N'ekiro ekyakesezza olwaleero olwokuna. I had a dream. Nafunye ekirooto. My husband was seated in the sitting room, Omwami wange yabadde atudde mu ddiiro. and I was coming from the Nze bedroom. nga nva mu kisenge. While I was standing up, Mba nnyimiridde bwe nti. I felt something in my stomach. Nembako kye mpulira mu lubuto lwange. And all of a sudden, Amangu ago I found myself carrying a baby on my shoulder, ne neesanga nga nsitudde omwana wange ku kibegabega but kyange. another one was still in the Naye stomach. ate ng'omulala akyali mu Njagala lubuto. tusiime. osanyusa yesu Engalo, engalo. Clap your hands. webalese otulaze nnyo omukwano. The girl will be called Wanyana. Omwana ow'obuwala ajja kuyitibwa Wannyana. And that is her singing name. Lye linnya lye eya stage. Musician name, Wanyana. Wannyana muyimbi. Lye linnya lye Because you wanted ery'okuyimba. too much to become a musician, Kubanga wayagala nnyo okubeera omuyimbi and it was not possible ne kitasoboka. because of a certain boy. Olw'omulenzi omu. So, njagala tusiime. What the man of God has said is very true, 100%. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu nnyo 100 ku 100. In my childhood, Mu buto bwange I used to entertain people at home. nasanyusanga abantu awaka. My dad used to call me Matama. Taata wange yampitanga Matama.
Whenever I could come back from school, nga bwe lwenkomawo okuva ku ssomero I could gather them immediately after supper. nga mbakuŋŋaanya bonna nga bamaze okulya ekyeggulu And I sing to them all the new songs I've learnt in my new school. nga mbayimbira obuyimba bwonna obupya bwe njiza okuva ku ssomero So lyange. I grew up desiring to be a musician. I used to dance so much. nakula neegomba okuba omuyimbi omuzinyi era nga njagala nnyo okuzina. But after my S6, naye bwe namala siniya ey'omukaaga I was perturbed with the university issues. natawanyizibwa nnyo n'ensonga za university. But I had a boy I liked. naye nalina omulenzi gwe nayagalanga. He had gone to Western in Era Kabale. Don't go far. togenda wala Because this is a man. kubanga ono musajja The other one was a boy. oli yali mulenzi. So we don't go far. tetugenda wala. The girl is called Wanyana. kale omwana ow'obuwala ayitibwa Wanyana. The boy, it is just the name of the grandfather. omulenzi linnya lya jjajjaawe. That's all. Kyekyo. That's what he said. He wants you to produce a boy and give him the name of his father. kye yagamba n'agamba nti ayagala ozaala omwana ow'obulenzi omutuume erinnya erya jjajjaawe. Man of God, what you have said is true. musajja wa katonda kyoyogedde kituufu. My name is Sentongo Stanley, mpitibwa Sentongo Stanley. and she's my wife. ono mukyala wange. Last week, wiiki eyaggwa I got a thought in my head, nafuna ekirowoozo mu mutwe gwange and I'd never thought about it. naye nali sikirowoozangako. And I said, if I produce a boy, ne ŋŋamba nti bwe ndizaala omulenzi I think I will call him the name of my father. ndowooza ndimutuuma erinnya lya taata wange. He's called George William. ayitibwa George William. So But that is it. kyekyo Because the Lord couldn't put any name. kubanga mukama abadde tayinza kuteekawo linnya ddala Because he gave you the name before the miracle. kubanga yakuwadde erinnya ng'ekyamagero tekinnaba. Thank you, O God of wisdom. weebale nnyo ayi mukama katonda ow'amagezi. Christ Jesus of knowledge, kristo yesu ow'okumanya wisdom, understanding. amagezi n'okutegeera. Thank you, Holy Spirit. weebale nnyo omwoyo In you, O omutukuvu. Lord, muggwe ayi all mukama things are possible. ebintu byonna bisoboka. Now you are sure. kaakati oli It is a mukakafu. sure eno deal. yoshuwa diiru. The two babies, abaana ababiri we are here waiting for the testimony. tuli wano tulindiridde bujulizi. Lady Wanyana lady Wanyana and George William. ne George William. Jesus is the healer. yesu ye muwonya Healing is going on. okonza genda mu Next maaso is Lady Pasca. azeko omukyala She has pasika difficulty in walking and squatting ayina okutambula n'okusitama with severe pain in the left knee joint. n'olubungi nnyo mu vivyo lya kkono That is Lady Pasca. oyo mukyala pasika She has difficulty in walking. ayina ozimu kutambula Watch the way she's limping. abenge gyawenyera Time for healing. kiseera In the kyakwonyezebwa mighty name of Jesus Mu linnya ly'amaanyi Christ. lya yesu kristo Time to walk. kiseera atambule Hallelujah. Thank you, Jesus. webale nnyo yesu Thank you for healing me. Weebale Yesu olw'okuponya. Why are you surprised? Lwaki weewuunyiza? Mbadde sobola kusitama. Bwe nti. Now I'm okay. Kati mponye. I'm Mpulira healed. bulungi ndi wa ddembe. I could not squat when I'm going to a toilet. Mbadde sobola kusitama I kabuyo. Who has healed you? Ani akuwonyezza? Jesus healed me. Yesu amponyezza. Clap for Jesus. kati kubira yesu mu ngalo So it was one day when your people in the village called you, Lwali lunaku lumu abantu ab'omukyalo eryo bakubira and essimu. it was a disturbing call. Era essimu eyo yakutawaanya nnyo. And say, you people, N'obagamba naye I will not bantu mmwe, even come back there. sijja nakuddayo eyo ewammwe. At where I was born, eh? Yeah, there are so many things which is happening there. Because my mother died, so sometime they call us to go for a meeting to organize prayers. But I go there, I come back without anything. So I said, next time I will not come. It was from that time Kyava mu kiseera ekyo the leg started paining okugulu ne you. kutandika okukuluma. Eh? It is true, very true. Kituufu nnyo. They are If your I- people. Don't Bantu hate bo. them. I Tobakyawa. God doesn't want us to hate people. Katonda tayagala tukyawe bantu. Let Jesus give you money. Yesu kakuwe ssente. webalesebo otulaze nnyo omukwano abasinagoga mazima kale njagala tusime kuba yesu akoze bingi ebyamagero njagala tumulage ebirungi byatuwa tusiima omujulizi mbasaba tubuwe kuba buli omu walya Jesus is the healer. yesu ye muwonya Next is Brother Muchibi George. azekwa mukibi He gyo has severe pain in the right leg. ayina obulumi bungi nnyo mu kugulu okwa ddyo He has difficulty in walking. kino kyalina ozimu kutambula He's receiving his healing. afuna okwezebwa kwe Rise up.
yimuka You're free. oli wa ddembe Go, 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 go. genda mu kibi genda Go, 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 go. genda Walk. I genda said walk. tambula ngambye tambula. Thank you Jesus. webale nnyo yesu Brother Muchibi is free. omukibi wa ddembe Thank you Jesus. webale yesu webale yesu. thank you jesus It was one time when you were looking for something up lwali there, lumu wali olina kyonoonya wagguluggulu and you picked some few things you didn't understand. n'obako bye wajjayo by'otaategeera. musajja wa katonda kituufu. Man of God, it is true. Manya gange nze Mukibi George. I'm called Muchibi George Nga nviiridde Kibuye. from Chibuye. Musajja wa katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Nina bye nali nnoonya waggulu. There are some things I was looking for up. Ne nfunamu engeri y'akamunguluze. I got some dizziness. Natuuka ekiro ne neebaka nagenda ozuuka ng'okugulu kunnuma. In the night when I slept, on waking up, I developed pain in the leg. Sina kye nalabayo waggulu. I didn't find anything So up you there. were like this, touching like Waliwo this. otinga okwatakwata waggulu eyo olina by'onoonyayo. When you go back to check, there is witchcraft. Bw'onoddayo n'okebera mu kifo ekyo waliwo eddogo. Put in a paper. Liteekeddwa mu Wrapped in kapapula. paper. Balisibye mu kapapula. You didn't see it. Tewaliraba. Gye biri ebiri mu kipapula waggulu ku bbaati. Man of God. Musajja wa katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Waliyo ebintu mu kipapula. Man of God, there are certain things wrapped in a paper. Those are the things you touch, you didn't understand. Sebo bye bintu bye wakwatako by'otaategeera. That is witchcraft. Eryo ddogo. In the name of Jesus. Linnya erya Yesu Kristo. Njagala tusiime. Clap for Jesus. tula yesu kristo mu ngalo njagala tusiime kuba yesu akoze bingi by'amagero njagala tumulage ebirungi byatuwa tusiima mbasaba tubuwe Go, you are free. Genda sebo oli wa ddembe. Jesus is the healer. yesu ye muwonya Brother Jimmy has difficulty in walking. mwami jima alina obuzibu mu kutambula He fell and he got pain and swelling of the left knee. yagwa n'azimba evviivi erya In the mighty name of Jesus. Linnya ery'amannya erya Yesu. Hey. Wonyesebwa. Devil. Sitaani fuluma. Fuluma. Fire. Muliro yokya. Watch the reaction in the leg. okugulu kwe kukwatibwako Watch brethren. abooluganda mulabe Devil, lose your grip. Gwe sitaani mute. Father, we thank you. Kitaffe tukwebaza. In you all things are possible. Muggwe ebintu byonna bisoboka. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Devil, lose. Gwe your grip. sitaani mute. Tokugulu kwe. Lose your grip on his leg. Kuleke. Leave the leg alone. Rise up. Yimuka. You are free. Oli wa Rise up, ddembe. rise up, rise up. Yimuka. Rise up, rise up. Yimuka. Tambula. Thank you Jesus. webale nnyo yesu Njagala tusiime. Thank you Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you Jesus. Webale. Eh? Oddangayo n'osaalimbirayo. They try to go back and make moves in that place. Remember the land issue? Jjukira ensonga z'ettaka. Your people where you went? Bantu mwe gye mwagenda. Nzijukirayo. I remember man of God. Ekyogedde kituufu. What you've said is true, man of Amannya God. gange Kiyingi Jimmy. I'm Kiyingi Jimmy. Byogedde byonna kyekyo mukama wange. That is true, man of God. Ettaka gye twagenda The land where we liri eyo went mu kyalo. is in the Omuzeeyi village. yantwalayo. My father took me there. Maama waffe yatugamba temuddangamu okujja kusambira mwino ettaka. Ettaka lino lya baana bange abalala. Bwe mulijjayo kumwe mulimanya. Man of God, what you have said is very true. Our father took us to that land which you've prophesied about. But our mother told us that we should not even dare to go back to that land again because she said that that land belongs to her other children. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Ettaka eryo ndimanyi. Toddangayo Do kusaalimbirayo. not dare go back to that land. I pray for you to get your own land. Nkusabidde ofune ettaka eriryo ku There bubwo. is a land behind the market. Whose What? land it is? Waliwo ettaka eriri emabega w'akatale. Ettaka lino lyani? Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Ettaka eryo muzeeyi wange yantwalayo. Liri mabega w'akatale mu kyalo. Man of God, what you have said is true about that land which is behind the market there in the village. It is my father who took me to that land. I have prayed for you to get your own land. Kakano nkusabidde ofune ettaka eriryo ku bubwo. And from that land, even behind the market, you get a piece. Ate era okuva ku ttaka eryo eriri emabega w'akatale ojja kufunako akatundu. So don't worry. Kale teweeraliikirira. You people, you are three. Bantu mwe muli basatu.
with the two. n'ababiri. Father, thank you. Kitaffe tukwebaza. We bless your holy name. Erinnya litukuvu tuliwa omukisa. You are now free. Kaakano oli wa ddembe. Tulaze nnyo omukwano abasinagoga amazima kale njagala tusime kuba Yesu akoze bingi by'amagero njagala tumulage ebirungi by'atuwa tusima njulizi musaba tumulage kuba buli omuwanya alina obujulizi bwe Yesu byakoledde naawe tekiba kirungi obutamwebaza bwezijjukira mu luli. Thank you, Jesus the healer. Wabala Yesu omuwonya. And next is Dr. Davis. Azeko Dr. Davis. He has difficulty in standing or Ayina bending okuyimirira n'okutama due to pain in the muscles and in the joints kubanga ebinywa n'ennyingo biwuluma nnyo for 3 years. mala emyaka 3. What is this? Kiki kino ssebo? Watch. Man of God, this is Neurobin and Tremadol. I've swallowed Neurobin 60 tabs, Tremadol 40 capsules, folic acid and calcium, but no change. Pain is radiating from my epiphysis bone. It goes to the femur and it goes to the back and it radiates to the back of the head. Musajja wa Katonda zino mpeke ze mbadde mmira mpulira obulumi buviira ddala eno mu magulu nga ku viivi ne bugenda mu kisambi ne bugenda mu mugongo ne bwambuka paka eno waggulu w'omugongo. Why crying? Ate okaabira ki dokita? Man of God, pain is too bad. Musajja wa Katonda obulumi bungi. Okay, don't worry, don't worry. Teweeraliikirira. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu. Name Jesus. Mu linnya erya Yesu. Where all things are possible. Ebintu byonna mwe bisobokera. Be set free. Sumulula obeere wa ddembe. Rise up. Yimuka. Eh? It's gone. Obulumi bugenze. So it is one day Lwali lunaku lumu before you got those pains, nga tonnafuna bulumi obwo bwonna. you people, you went to a house Bantu mwe mwagenda mu nnyumba and you slept there. ne musulayo. And this is what you people had refused. Kino bantu mwe kye mwali mugaanye. I said, these things of the relatives, Ng'ogamba nti ebintu bino eby'ab'eŋŋanda. I'm not so taking it as an... Saagala bitwala nnyo nga ekikulu. Why? Lwaki? Remember the issue Jjukira ensonga eyo and the house where you went. mu nnyumba gye mwagenda. What a man of God has said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. My name is Dr. Kiza Gume Davis. Mpitibwa Dr. Kiza Gume Davis. I practice from Kirudu. Nkolera Kiruddu. And I also have a private clinic in Makerere. Nina private clinic e Makerere. What the man of God has said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. A while back, we were treating a distant relative of mine. Twali tujjanjaba omu ku b'eŋŋanda zange. And she succumbed to cancer of the throat. N'afuna kookolo ow'emimiro. As her personal doctor, Nga omusawo we wa kinoomu. they called me and my other friends, doctors also. Bampita ne bayita n'abasawo bannanga abalala. We go and we do last office to the dead body. Tugende tumalirize ensonga za kookolo oyo kubanga kookolo yali yamutta. N'olwekyo ffe basawo be baayita ogenda okutereeza omulambo. After we bathed her Bwe twamala okumunaaza and doing last office, putting cotton in the nostrils and all what have you, ne tumala n'okuteeka pamba mu nnyindo na byonna ebikolebwa ku mulambo. treating the body, Bwe twamala okujjanjaba omulambo nga bwe bakikola they told us that we must sleep over. ne batugamba nti muteekwa okusula. But it was against my dislike. I did not appreciate what they were saying, but we slept over. Naye nze saakyagala newankubadde twasulayo. So what the man of God has said is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde It was kituufu. since this time Kyava kuva mu kiseera kino you started dreaming bad n'otandika okuloota ebirooto ebibi. and dreaming a man attacking you N'olootanga omusajja ng'akulumba as if they are robbers. nga balinga ababbi. A dream so terrifying you have never dreamed. Ekirooto nga kyantiisa nnyo tokirootanga nako. And you say, God, N'ogamba ye Katonda wange am I going to die? ngenda kufa?
What the man of God has said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Yesterday I got up from the middle of the night. Jjo nazuukuse mu kiro mu ttumbi. I was seeing myself in the grave. Nabadde neeraba nga ndi mu ntaana. After last month treating a man of leukemia. Oluvannyuma lw'okujjanjaba omusajja yalina kookolo w'omusaayi ayitibwa And he leukemia. passed away last month. Ate omusajja oyo yafa omwezi oguwedde. This man had a direct eye contact with me. I looked him straight in the eyes as I was treating him. So I saw him yesterday in my dream. I woke up suddenly and I did not sleep back. Omusajja ono namutunuulira mu maaso butereevu nga ntunulidde naye nange nga mutunuulidde. Kaakati omusajja oyo yafa omwezi ogwaggwa. Kati ate ye musajja eyo omu gwe nalabye mu kirooto kyange jjo. And he had bone pains all over the body. Ate yalina obulumi mu magumba, omubiri gwonna yalina obuzibu obwo bw'omulumi. And I also have bone pains all over the body. Ate nange obulumi bwe bumu bwe mpulira mu magumba omubiri gwonna. The Lord was showing you Mukama yabadde akulaga that you are going to die nti ogenda kufa like this man. ng'omusajja ono. The man of God said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. In the dream, mu kirooto the man was chasing me. Omusajja oyo yabadde angoba And as if they were robbers. nga balinga ababbi. But because I had pain in the legs and all over the body, I could not run well. Kubanga nabadde n'obulumi mu mubiri gwonna nabadde sobola kudduka bulungi. And the house where we slept of the other lady who succumbed to cancer of the throat. Ate ennyumba mwe twasula ey'omukazi oli eyafa kookolo w'emimiro. Again the same dream came. Ekirooto kye kimu nakyo kyakomyewo. Of the man who had leukemia who passed last month ago. Eky'omusajja ono yalina obulwadde bwa leukemia, kansa w'omusaayi eyafa omwezi He ogwaggwa. had generalized body aches. Yalina obulumi mu mubiri gwonna. And it's what I have now, generalized body pain. Mu mubiri gwonna. Pain in the bones. Obulumi mu magumba. Pain in the thigh muscle. Bulumi mu nnyingo. It radiates to the back and it causes severe headache. Era bugenda paka mu mugongo n'omutwe gunnuma nnyo. And it's for this reason I cannot stand for long. Olw'ensonga eno sobola kutambula na kuyimirira bbanga ggwanvu. Due to much discomfort. Olw'okuba nga siwulira With this holy bulungi. water, N'amazzi gano amatukuvu. be healed of this terrible sickness. Wonnyezebwa obulwadde obubi ennyo buno. Rise up. Yimuka. How is it now? Kati owulira otya? No pain. Cannot reach to you. His eyes Give God glory. Katonda muwe He ekitiibwa. can see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Hello. Clap your hands for Jesus. Tomorrow must be greater than today. Go and walk. Genda okole. Do it. Lya. Clap for Jesus. Katukula Yesu mu ngalo. Yes, because that is medicine for him. Kubanga eryo ddagala gy'ali. Yes. Ddala. Jesus is too wise. Yesu mugezi nnyo. He knows what to do for us. Yesu amanyi ekyokutukolera. So go and work on the patients. Genda okole ku balwadde. And you had started fearing working upon patients. Obadde otandise okutya okukola ku balwadde. And say, what is going Era nga on? weebuuza ogagamba ki ekigenda mu maaso. There is no medical problem in your body. Tolina buzibu bwonna What the man bwonna. of God has said is true. Yesterday but one, 3 ladies looked at me and they told me, but you look like you are sick. Before even I telling them anything about my life. And indeed I was in pain, but I couldn't tell any one of them. And I was weak, but I was forcing myself to work, though unhappy. I had feared for my life, and I had feared to work on patients. They are getting better, but I mean, Remember the Muslim lady. Jjukira omukazi omusiraamu. what a man of God has said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. The Muslim lady Omukazi omusiraamu came to my clinic, yajja mu kiliniki yange. and she wanted me to be her boyfriend. Ate yayagala mbeere muganzi we. She's rich. Mukazi mugagga. She drives a big car. Avuga ekimotoka kinene. She's older than me. Ansinga obukulu. She wanted to fall in love with me. Yayagala twagalane. So what the man of God has said is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde How do kituufu. I know? Mmanya ntya? By the Spirit of God. Lwa mwoyo wa Katonda. The problem, Obuzibu. the cause. Ensibuko. He who created us Oyo eyatutonda. knows it all. Abimanyi byonna.
9:9 of 1 Samuel. Samwiri ekisooka essula ey'omwenda olunyiriri olw'omwenda. Listen to this. Wuliriza kino. Before a time in Israel, when a man went to inquire of God, thus he spoke, "Come and let us go to the seer. For he who is now called a prophet was before a time called a seer." You can preach, you can teach. Osobola okubuulira enjiri, osobola okusomesa. But behind all that, Naye emabega w'ebyo byonna, the master is a seer. Mukama wa byonna mulabi. His name is Christ Jesus. Amannya ge ye Kristo Where Yesu. all things are possible. Ebintu byonna mwe bisobokera. Where all secrets can be revealed. Ebyama byonna mwe bisobola okubikkulirwa. Why are you wondering? Lwaki weewuunya? Prophet of God, I'm wondering because you have been able to uproot the problem of my sickness. Musajja wa Katonda neewuunya kubanga osobodde okunnyonnyola ensibuko y'obulwadde bwange n'obuzibu bwange ate bw'otyo n'obusimbulawo n'obuggyawo. So as for you, a doctor, Kati nga ggwe omusawo, how do you define this situation? embeera eno oginnyonnyola otya? The man wasn't there, Omusajja teyaliiyo, but he's telling you, oh, whatever happened. naye akubulira byonna ebyabaawo. As a doctor, what sense is that? Gwe ng'omusawo omutendeke kasimu kyako. Man of God is not amongst the five senses, it's the Holy Spirit. Musajja wa To Katonda, God be the glory. kitiibwa kigere Katonda. The medium girl, you bring her to me before you continue. Omuwala ono omumpimpyo ojja mundeetera nga tonnagenda mu maaso. True man of God. Kituufu musajja I'm wa talking about the Katonda. relationship. Njogera ku nsonga z'omukwano. Yes, man of God. So you make sure you bring her to me before you Kakasa. continue with her. Kakasa nti osooka kumundeetera nga tonnagenda mu maaso naye. Now, I want to tell you something. Nina kye njagala okubuulira. Yes. So go, you're free. Genda oli wa ddembe. Go and work upon the patients. Genda okole ku balwadde. Weebale nnyo musajja wa Katonda. Don't worry. Teweeraliikirira. Thank you, Holy Spirit. Olala Mwoyo Mtukuvu. The healer's name is Jesus Manya kwa mwenye Christ. Yesu Kristo. Brother Peter is also being Wamepita set kwati free. kwako. This lady with difficulty in sitting, Chala inozo mkutula. she's receiving her healing from Afuna kweza ulcers. wako kuva mbrode bwa mama kwa mluto. Healing is going on for her. Ozagana sombulamu bwe. In Jesus' mighty name. Mulinnya lya manya lya Yesu. This lady is 6 months pregnant. Ono mukyala tula amezi But she mukaaga. has a lot of difficulty in walking. Alina obuzibu bungi nnyo mu kutambula. Has a septic wound on the left Alina leg. ekiwundo ekyatana ggulu kwa kkono. Time to walk. Kiseera atambule. In Jesus' Mu name. linnya lya Yesu. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. This Thank lady you, can't Jesus. sit for long because of back pain. Mugongo mulumanya sula tuloka baga kwavu. Being moved against her will. Kalanga teyagalidde. Brethren, there is abundance of power to Waliwo heal. amaanyi mangi ag'okwonya. Healing is going on for many years Kwesagala nseri ago. abantu bangi mu kaseera ke kamu. Touched his brother Gideon. Mwami Gideon akwatibwako. Time to flash out every Kiseera pain. kyebale nnyo Mwoyo Mutukuvu. Lady Shamila Mukyala Shamila has pain and swelling in her private parts. alizwa nnyo mukyala bwera yazimba. Time to be free. Kiseera asumululwe. In Jesus' powerful Mu linnya ly'amaanyi name. lya Yesu. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Healing is going on in a mighty Okwatagana maaso mu way. linnya ly'amaanyi. All these people who are lying down. Bantu bonna abadde beewase wansi. Time to walk. Kiseera batambule. Hallelujah. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Jesus is at work. Yesu ali ku mulimu akola. In the power of the Holy Mu Spirit. maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Every sickness is being flushed Brother, out. wabale nnyo Yesu okumponya. Thank you, Jesus. Jesus Christ is at work in the power of the Holy Spirit Yesu to set Kristo free these akola. Mu people. maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu asumula abantu bano bonna abafule baddembe. All these are people with hypertension. Bano bonna be bantu abalina pressure eri waggulu nnyo. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Study with high blood pressure. Kyalina pressure eri waggulu nnyo. That is Lady Naguja Hawa. Ye mukyala Gujja Hawa. Ever since you dreamed the grave, Okuva lwe waloota entaana, all this came to you. bino byonna ne bikujjira. It was a pit. Kyali kinnya. yesu yeebazibwa abooluganda. Praise Jesus, brethren. Amannya gange ze Naggujja Hawa My name is Naguja Hawa nga nviridde Butaleja. from Butaleja. Musajja wa Katonda bw'abadde ansabira mpaddeko obunnabbi. When the man of God was praying for me, he gave me a prophecy. N'aŋŋamba nti okuva lwe naloota entaana obuzibu buno bwe bwava obwa pressure. And he told me that from the time I dreamt the grave, that was the starting point of this high blood pressure. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Naloota entaana 3 I dreamt 3 graves, nga ndaba basomba abantu babaleeta okubaziika. seeing they were carrying dead bodies of people, bringing them to be buried. Ne ntya nnyo. I got so scared.
buli bwe nva mu kirooto ekyo ngenda okusimuka nga ntidde nnyo nga mpulira entunusi zinkuba nnyo ate nga n'omutima gunnuma. Each time I wake up from that dream, I feel so much fear within me and I feel heart palpitations together with pain in my heart. Era olumu nafuna heart attack. One time I got a heart attack. Nengenda mu ddwaliro ne bakebera nga nina high blood pressure. I went to hospital and the doctors found me to be suffering from high blood pressure. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Therefore what man of God has said is true. Lady Lukia with hypertension. Lukia na pressure eri waggulu nnyo. It's at 159. Eri bitundu 159 over 91. Ku 91. She has severe heart palpitations. Entunusi zimukuba nnyo. Be healed in Jesus' holy name. Wonyezebwa mu linnya ettukuvu erya Yesu. Rise up. Yimuka. Ever since the house issue, Okuva ku nsonga z'ennyumba, pressure went up. pressure n'erinnya. Amannya gange nze Nanyombi Lukia. My name is Nanyombi Lukia. Nabbi kyayogedde ekituufu. What the prophet has said is true. Ennyumba gye mbeeramu omwami wange kasitaba nga talina mulimu ate nga batubanja nga ndowooza bingi nga pressure erinnya. The house issue the prophet has talked about is true. The house in which we stay, whenever my husband does not have money to pay for the rent and yet the landlord demands money from us to pay, I get pressure, it rises up. By the name Jesus Christ. N'erinnya Yesu Kristo. Go and come back no more. Genda era toddanga nate. Rise up in Jesus' name. Yimuka mu linnya erya Yesu. Thank you, Jesus. Sit. Tuula nnyabo. Where's your daughter? Muwala wo ali ludda wa? And this place, they don't want you people to be there. Era mu kifo kino abantu mwe tebaagala mubeeremu. And this land issue, Ku nsonga z'ettaka zino they just want you dead. bakwagala oli mufu. Where's your daughter? Muwala wo ali ludda wa? Ali Sudaani musajja wa Katonda. That is why I asked you where is she. She gives you pressure Kubanga akulwaza pressure. because she's not okay. Kubanga tali bulungi. But I want to see your daughter. Call her off from Sudan. Njagala kulaba muwala wo. Oyiteeyo okuva e Sudaani. Amannya gange nze Tebaagalika Damali. My name is Tebaagalika Damali. Nvudde Mpigi. From Pigi. Nga nina obulwadde bwa pressure. I came with hypertension n'alusaazi. and peptic ulcers. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Omwana gwambuuzizza abeera Sudaani. My daughter, the man of God asked me about, stays in Sudan. Naye ndudde omuwuliza. I've taken long without hearing from her. Ntutte omwaka gumu n'ekitundu nga simuwuliza. It's now 1.5 years when I don't hear from her. Kati mbadde nsaba Yesu ankomezeewo omwana wange. So I asked Jesus to bring back my daughter. Mumuleetere musajja wa Katonda nga bw'amuntumye kubanga buli lwe mulowooza y'asinga okunkubisa entunnunsi. So that I can bring her to the man of God now that he has sent me to bring her, because each time I think about her, I get these heart palpitations and I get so worried. Nga simanyi oba gy'ali oba taliyo ng'era omuzadde. As a mother, I'm concerned whether she's still living or not. Ngenze maaso omusajja wa Katonda n'ansabira. The man of God went ahead and prayed for me. N'ampa obunnabbi. He gave me a prophecy. N'aŋŋamba nti nno ettaka lye nnimirako tebanjagalako nga ndi mulamu. Saying that the land where I am growing my crops, they don't want me to stay there alive. Naye nga musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Ettaka diri ku sayidi gye nazaala abaana. That land is on the side of the family where I produce my children. Twali tulirimirako. We used to grow our crops on that land. Kati ne batuleetera ebbaluwa awaka balamu bange ne batugamba nti tetuddayo kulimirako. Then my in-laws brought us a letter at home informing us that we should not grow our crops again on that land. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu, ettaka eryo liriko obuzibu. Therefore what man of God has said is true, because there's a problem on that land. It is since you dreamed that the robbers have come to attack you, Kyava mu kiseera okubeera waloota ng'olaba ababbi bazze okkulumba. your life has not been the same. Obulamu bwo tebuddangamu kubeera kye kimu. Kituufu musajja wa Katonda ky'oyogedde. It's true, man of God. Amanya So gange they robbed everything from you, Kale baakubbako buli kintu. and you cannot even stay with a woman. Tosobola na kubeera ne mukazi. They robbed every chance from you. Baakubbako buli mukisa gwonna. Father, he's your son. Kitaffe ono mutabani wo. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu.
amanya gange bampita twikirize Matias nviridde Entebbe. My name is Twikirize Matthias from Entebbe. Musajja wa Katonda kyogedde kibadde kituufu. What man of God has said is true. Naali nga neebase nindoota. I was sleeping, then I got a dream ababbi nga bazze ne bamenya ennyumba yange that robbers came and broke into my house. ne banziba ne batwala ne TV. And they stole my property. They even took my television set. Era bwe banziba ne batwala TV naalina omulimo nga nkola. When they stole my TV set, that time I had a job and I was working. Omulimo gwagwawo. I lost the job. Kubanga nayegoba bwegobe nga tebangobye n'okungoba. I just laid myself off the job. No one chased me away from that job. Ebintu ebinaalina mu nnyumba gyonna nagyo ne bigwawo ntunda gyonna ne bigwawo kati sina na mulimo. All the property I had in the house, I sold them off one by one, and now I have no job. Sina sente, sirina mukazi. I have no money, I have no wife. Abakazi ndaba nga si beegomba n'okubeegomba kugamba nti kuva ku kirooto ekyo kinaroota. And from the time I got that dream, I don't even desire to be with women. Era nina obunafu mu busajja bwange. Now I have weakness in manhood. Kubanga olumu neematiza. Sometimes I masturbate. Abakazi kati mbalaba nga sikyamaanyi. So I see women as useless. So omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Prophet Kakande kyayogedde kituufu. Therefore what man of God Prophet Samuel Kakande has said is true. Saba Yesu ansanyuwe. I ask Jesus to forgive me, ansumulule, to deliver me, anfuule wa ddembe, and set me free. era nsuubiza Yesu siddamu kwonoona. I promise Jesus to sin no more.